Kale katugende mu bigambo byaffe bino nga tugamba nti omukululo gw'ekkovu, mukululo guno ekkovu ly'eggule kalirambise lino omukululo gwalyo guyitibwa Kalindi. Kalindi gwe mukululo gw'ekkovu ogwo, tuguyita Kalindi mu lulimi Oluganda bw'oba toyagadde kuguyita mukululo. Kaakati waliwo ekigambo empenduzo. Bw'oba toyagadde kugiyita mpenduzo bagamba ekiri ewala empenduzo y'ekigya, naye oyinza ogiyita Enkolombojjo n'otogiyita mpenduzo. Mpereza ku Nkolombojjo eyo ngende mu mmwanyi zange, n'ogiyita Enkolombojjo n'otogiyita mpenduzo. Kakati kigambo engalo, engalo zaffe, kwata mu ngalo zo, kino tukiyita kibatu eky'engalo. Mu kibatu kyo gatta ebibatu byombi n'okuba engalo mu kibatu. Naye ate ekyekigere wansi, kibatu ky'ekigere tukiyita mala. Kati wenjogera ku kigambo mala mba ntegeeza wansi w'ekigere yimala. Tetukiyita kibatu ky'ekigere, tukiyita mala. Kaakati mpulira ekigambo kino nga mukikozesa nnyo naye nga si kituufu. Ssaalongo bw'azaala abalongo omulundi ogusukka mu gumu tafuuka Ssabalongo. Mumanyi okumuyita Ssabalongo. Ssabalongo ndooza ye kabaka, Ssaabasajja yekka ye Ssabalongo. Ssaalongo n'asigala Ssaalongo. Kino kikomezaawo mu kitereeze. Ssaalongo asigala Ssaalongo. Ate ye Waswa bw'azaala abalongo tumuyita Ssewaswa. Bwe tumuyita Waswa bw'azaala abalongo. Kati ate omwana omuwere atakkuta mabeere abana Akamiro. Bannaffe abamu bamanyi okugamba naye olina Akamiro. Ye muntu atakkuta twamuteeka ku muntu atakkuta nsimbi nga biseera aba alulunkana. Saagala muntu wa Akamiro. Naye Akamiro ako kateekebwa ku mwana atakkuta mabeere nga buli kiseera enjala eba emulumira kumukumu. So Akamiro ako balina engeri gye bakakola. Kaakati tukozesa ekigambo emyali. Myali no kirina n'olugero lwakyo naye ndwerabiddemu. Bye bibumbe ebibeera bitannaba kwokebwa bye tuyita emyali. Oba lukuba ki ne luleka emyali. Geno ndwerabiddemu. Naye emyali bye bibumbe ebitannaba kuteekebwa mu ttanuulo, ebitannaba kwokebwa bye tuyita emyali. Kaakati ate ekigambo Efolooma. Mutera okubivuma bannammwe. Twala eri Efolooma ly'omutwe. Kye kibajje ekinaanikibwako enkoofiira. Eyo ye Efolooma. Naye mwe mumanyi okuyita abantu. Kale nakyo kibajje ekyo kiba mu ngeri ya mutwe kubanga kinaanikibwako enkoofiira. Bannaffe ababana bannaffe benda bakati beze tuyita ddame. Bino biddame bye bambaza engoye bwe bityo. Naye Efolooma kye kibajje ekinaanikibwako enkoofiira. Kaakati ne tujja ne tuba n'ekigambo ekiyitibwa buno obwoya obubeera mu matu. Abantu abamu balina obwoya mu matu omwo. Ino mulaba ng'alina ssebo obwoya nga buyise namu mu matu. Kati eyo gye tuyita Enjoyamatu oba Enjoyamatu. Ate obuba mu nnyindo tubuyita Ensowerezi. Ensowerezi bwe bubeera mu nnyindo. Oyinza okwejjamu ensowerezi emu kubanga munnange olwejja wekka ensowerezi ojejja wekka mu nnyindo. Naye abamu mumanyi nti olwoya lwe lw'omu nnyindo nedda tebaluyita lwoya, baluyita ensowerezi bwe bwoya obubeera mu nnyindo. Ate Enjoyamatu buba mu matu. Kati ate nene ensobi tugikola nnyo nga tugamba mbwa amata g'embwa. Embwa teba na mata, embwa eba amabwabwa g'embwa. Tagana gayita mata. Naye amata g'ente. Ekyo mutukitereezeemu. Ate n'ensobi eno ekolebwa ensingo eba ya muntu, ate ensikya eba ya nsolo. Namugira wano ku nsikya. Ensikya y'ensingo y'ensolo. Omuntu taba na nsikya, ensikya eba ya nsolo, ensingo y'eba ey'omuntu. Empelempe. Empelempe ye muntu ow'amaanyi. Ate Nsonjogo. Twabivumanga abaana ku ssomero edda. Nsonjogo ye muntu omunafu. Empelempe ye muntu ow'amaanyi. Ate Nsonjogo ye munafu. Amazzi agava mu muwogo nga bamuwaata tugayita Bukundugulu. Tugayita Bukundugulu ge mazzi agava mu muwogo agamansuka ng'owaata ne gakugwa ku mubiri tubuyita Bukundugulu. Ate kiyinza okufaananamu n'ekisambi ky'enkoko. Akasambi ky'enkoko kyo tukiyita Akatumbugulu. Ekisambi ky'enkoko mpaka Akatumbugulu.
tuba tetukiyita kisambi. Nkoko teba na kisambi eba na katumbugulu. Naye ate buno obuntu obumansuko obuva maziga muwogo tubuyita bukundugulu. Kati ate nene ensobi tugikola nagiwulidde nejjo. Naye nga omusajja afiiriddwa mukazi we naawanga munjali mujekka nga bonola kannamwandu. Omusajja yetumugamba Mulangambi oba Mulangambi ye musajja. Omusajja tabasse mwandu bakulu, omusajja tabasse mwandu ba Mulangambi. Kaakati ate obuliri bw'omufu mutera okukozesa ekigambo nenyingira mu nnyumba nengwa ku kiriri kyange. Nedda bakulu, omuntu omulamu taba na kiriri. Omufu aleka obuliri obwo bufuuka kiriri. Buba butamiddwa abantu. Bwolaba muno we yasulanga kyo kiba kiriri kiba kifuuse na kiriri. Buba tebukyali buliri. Kati mu abantu abalamu okweteekako mbu nengwa ku kiriri kyange, nedda obuba bwa mufu. Nga bwolaba nti olujja kifuuka kijja. Olujja ng'omuntu amaze okufa bw'afa ne bamuziikamu ne kifuuka ekijja. Naye n'obuliri kifuuka kiriri. Ekiriri bwe buliri bw'omufu. Omuntu omuzibu ennyo tugamba nti oyo Koyi. Omuntu omuzibu ennyo tumwogerako nti Koyi. Omusajja oyo Koyi. Omanya nti muzibu. Takolaganika naye. Ne tugamba nti nakino nakiwulidde Ekipooli nno kitera kuba enva z'enswa. Naddala nga batabiseemu oba ekinyeebwa ky'ekipooli. Naye mutera ogamba ekinyeebwa kyokka nti ekinyeebwa kyekikola ekipooli. Nedda ekipooli z'enva z'enswa ky'ekipooli. Kati awo ate nalo ne tukoleramu ensobi. Ensenene tuzikongola. Ate enswa tuzikuyenga. Tetuzikongola. Enswa tebazikongola. Naye tuzikuyenga. Naye ensenene tukongola nkongole. Olaba enjawulo. Kate na bino ebirala ng'ekikajjo tukisusa. Susira ku kikajjo ndyeko. Ebijanjalo nabyo tubisusa. Naye ate ennaanansi nsalire ennaanansi tebagisala nayo basusa nsuse eba n'ekikuta. Mutero gamba nsalira ku nnaanansi ndyeko. Ate ebyo bwe tunaatandika kubibala ebyo engeri gye twogeramu yo njajjuwa lunaku lulamba. Naye nga bwe bityo tujja kubiyiga mpola mpola. Ate singa obisa mu nkola, singa gwe nkola bulungi nnyo, awo Oluganda tujja kukuuma obugagga bwalwo.